MC Morio wendi wano kumukutu The Buzz UG okulaba ntukutu sako esonga ezenjawulo na dalamu entertainment current events ne sports iragwe atanaba kusubscribinga soko subscribinge mubwangu onyigene ukadeka notification au sobolo kubanga ofuna update season na baganda bafe mbatumi demba bonzeko abatu goberira eyo gemuwangalira mu bitundu byegwanga ebyenjawulo kansubire buli kimu kitambula bulungi dala namwe baganda bafe abali mu diaspora mwe bali nyo kubanga muche 10 de kumukutu The Buzz UG. Retired Major Haj Abdul Naduli. Retired Major Haj Abdul Naduli. Avudeyo na labula President Museveni. Namu gamba nti sicha angu okuluanyisa abasajja abatujju. Noba wangula. Haj Abdul Naduli yomuku basajja abakuba emundu mchinana mukaga. Yaleta President Museveni kubuyinza. Era avudeyo na mugamba nti techigenda kukubelera changu. Okuluanyisa abasajja abatujju. Abagenda maso n'okutulisa bomu mugwanga erya Uganda noba wangula. Iraga mantimpozi choino kola oino kubanga obayita ne mutula ku round table ne munegotiatinga ne mumanya nti ebikola ebigenda maso mugwanga erya Uganda ebyokuta abantu abatalina musango bikoma. Alhaj bino yabyogedde oluvanyuma lwa bomu biri okubwatukira mu kibuga Kampala. President Museveni yavayo n'agamba nti abasajja bano abatujju aba ADF bebali emabega w'obulumbaganyi obugenda maso n'okutuuka mu ggwanga erya Uganda era yagamba nti tugenda kubalwanyisa tulabe nti bino ebikolwa eby'ekitujju tubikomya mu ggwanga erya Uganda. Wabula Alhaj Abdul Naduli yagamba nti President Museveni ebyoyogera si kyangu okuwininga olutalo ku musajja omutujju. Iraga manchisonga lwachi aga manchisichi angu okuwangula abasajja abatujju. Aga manchivano abasajja bali mu bantu babulijjo gwebogeza ko kuprotectinga. Era isonga lwachi aga manchisichi angu okuwangula olutalo kubasajja abatujju. Sichi angu kuba wangula. Iraga manchimubia fayo bie siyo na teri yalia wangude olutalo kubasajja bano abatujju. Aga manchicho sichi angu wabula choino kola obaita ku round table ne mukanya. Neula bengeri je mukomya eze songa ezigenda maso. Alhaj agamba nti President Museveni amanyi abagenda maso n'okutulisa bomu mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Agamba nti amanyi abasajja abali emabega w'ebikolwa bino mujukira bulungi yavayo n'agamba nti abasajja ba ADF bebagenda maso n'okutulisa bomu ezigenda maso n'okutulika mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era Alhaj agamba nti chaino kola aino kumanya nti ayita bana basajja bakole peaceful negotiations balabe bakanye kusonga nga batudde ku round table na yagamba nti bino ebyokubalwanyisa n'okubatisatisa obatogenda kuwangula. Oye Alhaj Abdul Naduli ge magezi gagezaako kuwa President Museveni agamba nti abasajja batujju si kyangu okubalwanyisa laba ekiri e Somalia e Syria mu Iran Iraq si kyangu okulwanyisa abasajja batujju bano n'oba wangula. Wabula obaita ne mutula ku round table ne mukanya kusonga ne mukiriziganya ku kiki ekino kolebwa bwe baba ina ekintu kyebagala era obagamba ne musaininga agreement ne manya nti ekyo nacho kikomye naye bogamba nti ogenda kubalwanyisa ojeyo amaje obateke ko force era gamba nti si kyangu okuwangula abasajja batujju si kyangu okuwangula olutalo ku basajja abatujju. Oye Alhaj Abdul Naduli era ibye bigambo bye byasobodde kubanga agamba President Museveni kubanga isawa zino President Museveni ali mu operations ezokulaba nti balwanyisa abasajja abasajjabo abakola ebikola ebyekitujju ebigenda maso mu ggwanga lya Uganda era operations zamanyi era isawa zino abasinze okukwatibwa nga babasubiriza okwenyigira mu bikola ebyekitujju ebigenda maso mu ggwanga lya Uganda basajja abasiramu bo baba kute banji mu operation ezize zikolebwa mu ggwanga erya Uganda. Yo embera sofa wete wechali na ewe choino kumanya nti we kumira kumukutu The Buzz UG osobola kwango funa updates zonna.